Mbagala nnyo kyonna gye musinziira okubanga mugoberera. Nze Ssegawa Murishiti. Yita ku 0 7 0 9 6 8 5 2. Ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma n'abaami ku side ekisenge biba nga tebitambula bulungi. Eddagala lya abo n'oba bwerwe eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Obulamu bw'ensi tebugulwa. Ate era abafa tebadda. Kitegeeza ki? Katonda wabanga akyakuwadde omukisa ng'okyali mulamu, olina okuvaliwinga ogwo omukisa. Olina okwekuumira mu bintu ebiyinza okwongerako obuwangaazi mu nsi. Olina okwebaza omutonzi ate era olina okukola ennyo. Kubanga bw'otaakole ate era tojja kulya. Kati kaakati waliwo emboozi eno enkutteko nnyo n'engamba kanzije nanga ate nyibabuulireko. Munnange emboozi ya musajja mukulu era kati mugenzi. Mugenzi ye Sam Kayaye. Sam Kayaye ono myaka 27 gy'abadde alina yeetuze yesse mu bufunze. Naye ate bw'otunuulira ensonga ezamuletedde okwetta, yabadde yeetaaga kwekumaakuma, kufuna counseling asobole okubanga atambuza obulamu bwe kubanga abadde muzadde. Kati Sam Kayaye ono yageze maso n'okubeera nga akizuula nti alina akawuka akaleeta mukenenya oba akawuka kamukenenya. Kati waneeno yakitegedde atya? Ono yalina omukyala mukulu. Mukubeera naye era nga omanyi munnange ebyabafumbo bagenda maso n'okubeera nga bafuna obutakkaanya. Bafuna obutakkaanya era olw'okuba nti buli omu babeera tebamusiba ku munne, era baasalawo buli omu akwate gage. Sam n'agenda maso n'okuba nga asigala yekka, n'omukyala n'agenda atambuza obulamu. Abaana yabaleka mabega n'amugamba, ndaba abaana ba kikaakyo, nze ntambudde ngenze. Kati ono nga okukyalo lukwanga kiri awo ku Sentema Road, ng'ono ate totuuke Sentema mu disitulikiti ey'ewakiso gy'abadde awangaalira. Bw'atyo yasalawo n'agamba, oba obadde onnemesa okubeera n'abakyala abalala, kangene maso n'okubeera nga neefunira ekijuujulu ekiwala ekito kye mba mbeera nakyo. Nga munnange womanyi nti ennyumba n'eba luumu emu egejja muno waba taliiwo. Ono yasalawo kumukubako kyasi, kumukubako kibaati ng'amugamba eno todda baakulyawo dda. Akayimba ka Dorine Mutiibwa ndowooza mukajjukira. Era n'aleeta omukyala omulala n'amuleeta ewaka. Mu kumuleeta ewaka munnange, ne balandika okukola omukwano, ne batandika n'okubeera mu ssanyu kubanga munnange alina mugole, alina mupya. Naye yasalawo awo ng'afunyemu olusujjasujja. Kakaye lwaki ninamu olusujjasujja? Nga n'abantu ku kyalo batandise obbi bungeesa, omanyi bo tebalwawo, bangwa obbi bungeesa. Era tebagamba oyo mukazi mufumbo, mukazi gwe yafunye mufumbo, mukazi wa gundi mukazi oyo mufumbo. Era we yatandika okuwulira ebyo ebiboziboozi nti omukyala gwe yafuna alina okubanga yabadde mufumbo oba akyali mufumbo, newankubadde nti amubuzaabuza, yasalawo n'agamba kangende neekebeze. Mu kugenda okwekebeza n'akizuula nti alina akawuka. Munnange yavaayo era bw'atyo ne bitandika okumusobera, neyeebuuza nzizeeko ki, nkoze ntya? Wano obwongo bwe bwamuweereza ekintu kimu nti munnange osigalidde kulya bibyo bisembayo olw'ensonga abalina akawuka tebawona. Akawuka ko nga ko tekawona, naye ate osobola okubeerawo
n'owangala emyaka egisukka n'ekinaana ng'olina akawuka ako, singa oba otegedde nti okayina n'omira eddagala n'osobola okugoberera ebyo abasawo bye babeera bakugamba. Munnange, ekuba omunaku tekya, ono wayiseewo akaseera mpawo kaaga ne pikipiki gy'abadde avuga omugagga n'agimuggyako. N'amugamba, munnange nze mpa pikipiki yange, kati tumanyi oba ensonga z'ebyensimbi ze zaatagaddemu nga ssente takyaziwaayo bulungi oba nga expenses zeeyongedde, alina okulya obulungi, okunywa obulungi n'ebirala, nga akasente katono nga takyalipootinga kimala nga bwe baategeragana. Nze simanyi, naye nga kye mmanyi piki baabadde baagimuggyako. N'asigalawo ng'atudde waka takola, ekizuula nti alina obulwadde, era abantu ku kyalo ne batandikola banga embeera ze zikyuse. Agamba, Saamu ng'ako gaggwaawo, kiki? Saamu alinga sabbuuni gwe banyika mazzi buli kaseera aggwerera, kiki? N'alabanga mbutuufu bimuyitiriddeko obuzito, n'asalawo ateeketeeke omupango. Mupango ki? Yejje mu bulamu bw'ensi. N'akwata abaana be n'abatwala mu kyalo. Mu kumaliza obatwala mu kyalo ng'ola akola nteekateeka, akimanyi saa yonna agenda kweyimbamu ogwa kabugu. N'akomawo era bwakedde n'agamba omukyala, munnange nina bye njagala ondeetereko ku dduuka. N'amutuma. Omugole gw'ateebereza okuba nti nno yamusiiga akawuka. Njogedde gw'ateebereza kubanga tubadde tetumanyi ntambula ze. Kitegeera. Bwe yagenze ku dduuka, yagenze okukomawo nga mwami Sam Kayaye akoseza engoye n'azigattagatta n'asiba waggulu okkakkana nga yeetuze era nga z'embuyaga ezikaza engoye. Yakubye enduulu, yafunye encuku ey'amaanyi, munnange omusajja gw'abadde yakafuna okuba nti ate yesse nakyo kyewuunyisa. Yatidde abatuuze n'osobola okuba nga bakuŋŋaana ne beebuusa ate guki ogubadde, bagenda okulaba nga Sam yesse. Kale munnange, Sam mukwetta abatuuze era ne bongera byogera. Ne bagamba nti abadde yakamaliza okwekebeza nti alina akawuka era n'amanya nti akayina. Piki yadde baakagimuggyako, kale ne bateekawo ensonga nga bbiri eziyinza okuba nga zaamuviddeko okwetta. Esooka, kukizuula nti alina akawuka. Eyookubiri, kwe kumuggyako pikipiki. Omugagga yamusaba pikipiki ye n'amugaga agimpe, gireete. Era bagamba ezo ensonga ebbiri zirina okuba nga ze zaaviiriddeko mwami Sam okuba nga yeetuga. Kale, kibi nnyo, kibi ddala, naye nga mbajjukiza, obulwadde obwo buwona, osobola okubeerawo ng'obulina. Lwakuba munnange n'abasawo sometimes bafuba nnyo okulaba nga bakizuula nti omuntu alina akawuka, tebapapa mugamba bivudde mu musaayi. Wamanya nti ali HIV positive. Balwawo era abamu wamanya tasobola kukansolinga, afuba okulaba nga akusindika mu ddwaliro eddene. N'akugamba, wanoweza tisi zange zindaga nti oli mulamu bulungi, naye waalibadde oba ogendako ne mu ddwaliro ekkulu. Kendako emulago naye baddemu bakkebere. Kati bw'obaamu n'obwongo otandika okweraliikirira. N'okayi lwaki aganyo zimpa nga te bulijjo neekebeza nga bazimpa. Munnanga w'otandikira okutya. Kati okutyako n'okutwala ewalala n'omula n'agamba kye kimu. Awo w'omanyira era n'ositukiramu n'ogenda mu ddwaliro eddene. Kati amalwaliro agamba nene gabeera ne bakkansala abo. Bagenda maaso n'okuba nga bakkansolinga abasawo. Akubuulira n'agamba, munnange kino tosobola, kiki okyasobola, guma n'ebirala. Naye ono ye byonna tebigumiikiriza. Yasazeewo kwejja mulamu ensi. Kale by'ebyo byabadde lukwanga. Tusigamu lishida.